Ismail Muwonge we Nakawuka ne mukyala we Alice Nakawuka nga be bawangudde ekyapa okuva mu B-clara musomo gwa Ssenga Lumiimo ogwabadde ku Freedom City Namasuba basookedde Namayumba gye balamuziddwa ettaka lye bawangudde nga bano balamuziddwa omwogezi wa kampuni eno Aban Kyewalyanga. Kizimbe kyayitawa omu kwa direkita nga ye Habati Ssenyonga gye bakwasizza ekyapa mu butongole. Ssenyonga yozaazizza omuwanguzi n'asiimye enkolagana ennungi gye balina ne kampuni ya Vision Group. Tumwongerako ne transfer egenda okukyusa ekyapa kye okugenda mu mannya ge, era tukakasa bulungi nti ekintu kye tumuwadde kya mazima, tekirinako buzibu bwonna, era waddembe okutandika okukozesa ekifo kye. Muwonge yebazizza Bukedde TV n'aba B-clara olw'okutuukiza ekirooto kye, n'ategeeza nti wakozesa ettaka lye okukyusa obulamu bwe. Mukyala bulijjo musuubiza kumugulira ploti muzimbire, naye ate nfunye ploti n'ekyapa kyayo kati yebulamu maka gokka. Omukyala mutuzeemu n'abaana bafuluma. Kange yenze Nakawuka Alice, nsooka okwebaza aba B-clara Properties, mbebaza nnyo basebo, mwebale nnyo, mwebalire ddala kuba kino kye tutuuseeko twabadde tetukisuubira. Abadde obategeeza nti baali balowooza nti ebintu bya kiyaaye, era nga bakkasizza nti Muwonge agenze n'ekyapa kye. Bannange bino ebintu bya ddala, bannange bya ddala, nali mmanyi nange byakulimba. Ate olunaku olwaleero kampuni ya Vision Group ekwasizza essomero lya Seat of Wisdom SS Kasawa ebitabo ebyeyambisibwa mu kusoma ebituuka n'ensenka y'ensoma empya kiyite New Curriculum. Omukolo gubadde ku ssomero lyabwe Kasawa nga gwetabiddwako n'akulira essomero lino Reverend Father Senkoto John, Detective GS Kigobero ku lwa Bukedde TV nga yamukwasizza ebitabo bino. Father Senkoto asiimye Vision Group olw'ebitabo ebyaweereddwa, annyonnyola nga bagenda okubikozesa. Twagala okwebaza Katonda olw'omukisa ogutuweereddwa aba Vision Publishing Company olw'ebitabo ebituweereddwa nga bikwatagana bulungi n'olukangaga lw'ebisomesebwa olupya. Twesunga nti tujja bikozesa bulungi okusobola okuyamba abaana baffe. Kigobero akubiriza amasomero mu ggwanga okwetanira ebitabo bino kubanga bituuka n'omutindo ogw'ebyenjigiriza. Ategeeza ng'ebyekenneenyezebwa abakungu ba gavumenti abavunaanyizibwa ku nsenka y'ensoma empya. Ntwala omukisa guno okukunga amasomero ag'enjawulo aga primary, aga secondary, okwongera okutuwagira nga gagula ebitabo bino. Tubirina ku bbeeyi ntono nnyo ennungi, ate era ebitabo bino byakakasibwa Ministry of Education. Patrick Kibirango, nedda mbataddewo byebakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.